Ale, mwebale kutugo vile anze waswa Emmanuel. Njaga tuogele nsonga bidi, tuziga terumu. Ze kusa kuchibina cha National Unity Platform. National Unity Platform, tuge na mgare ni segirinya. Ba MP ziba National Unity Platform, buli wo ulila buli omu wali. Tanaba kuwela settled. Ba MP, bala bekate babali bulungi. Okuvali ba mega ebifo ebingi ennyo mu palamenti kirabika bintu bibefuulidde buli wa MP wa National Platform wali oba wa NUP bamututte mu kkooti abatana bagenda mu kkooti bakyaliko katonda waabwe naye abasigadde ekkooti erabika ebatunuliza obwanga katuzigatte ensonga bbiri n'eya Segirinya kuba ayinza okutaka mawulire ennaku zino olwa kidandala Sirimani okuvona agamba nti Segirinya talina mpapula za kuyigirize. Imagine zira neewuunya nti muna NUP munnaabwe ali mu kifo ekinene nnyo kuba oyo si kidandala y'omu kuwatula ku sekuteriyate niyo ya NUP wali ekamuca naye ssebo yaloopya omusajja mu kkooti kakati ebizibu ebikyaliwo n'aluddeko jo UNEB omukyala yadde wa UNEB saamutegedde mannya. Namulabye okukatambika ade Kaban TV nga yeegaana bo balaga nti bamanyi Segirinya mu UNEB bwe byafulumye n'aba pimpa school eriri awo kwavisi e Kawempe ekisobola boogerako Segirinya gye yasomera aba pimpas nabo bagamba nti Segirinya index numbers yalaga mu mawulire ze mbadde mmanyi obulungi si zaabwe bakiriza nti yasomera huko na ye tiba certifying ndi yakolerawo ebibuuzo bya senior 6 ne senior 4 walu abana abogerako babiri okuli na mpima ne nabadda nti ze bebananyi ni index numbers ezo ne result Segirinya za kozesa ngovude ku Segirinya roba list ya balaba ye list ya bamemba ba NUP ba MP abali mu kufafagana kati ne koti kulwe nsongeze njawulo bebano wamanga alozi ya simukasa ono yawangula rubaga south nasolo Eugenia ono yali wa dipinduza yamute mukoti obuyigirize mutebuwera ne mpangula gye yawangula mwe mwa manchoro Joyce baagala antu watwa ono we umane mupi mitiana yatunka ne Judith n'abakoba ne yamtute mu koti mbyabba kalu n'okutisatisa bwagizibe wakaima musoke kintu eyamunopya ne yalingo bawa kutano bawa kumeka James Walusimbi ono yali wa FDC yalopi obwigize tibuwera Seru Kenya ono yawangula sajja lya abene sabagabo bino bite biri mu kusoma wobula mu mbangula gye yawangula ya manchoro Dennis Sekabira ono ndoza yawangula Jesse Muyingo eliye wabo eliwero naye bamutte mu kkooti. Matovu okuva mu Busiro ono bafandi bennyini be bamulopye mbu teyasoma. Hassan Kyubira naye kyekimu. Segirinya Muhammad naye kyekimu. Waliwo yali atunka ne Ssempijja ye asimatuka. N'abala mukyabawulira. Njaga twebuuza ebibuuzo ebisookerwako. Lwaki petition z'okuloopa mu kkooti ziyitiridde? Era lwaki baropa banubu boka mama odomba kwa baropa ngasiwa nubu esawa zino baropa banubu na ulide kago mungubo nti ababaka nubu ebanga ina baka nkaga mu parliament watano muinda waluwo lukwe lwokuba lwanyisa mpaka lwe banasiga za ababaka biri musafu ebi nabide mugankubo muloza baani abale babega okulwanyisa ababaka ba NUP okubanga bali mukuba ekyokubiri ababaka Kampala eno giraba bagifiirwa bano bonna ababaka bali mukuba ba Buganda ne Kampala kubanga NUP yasinga owangula NRM ne Museveni waako baagala Kampala bubi nnyo ne Buganda bajeddize jukira tebaina au wangu zao. Tewainza kubanga walo usobozi ndi. Omukono kunogulimu. Walo mkono mnene.
ogwa bakulu ba NRM mu kubanga bakobaganya abantu bano mu palamenti. Lwaki tebabalinda mu kaseera kalinga tebana bakuwangula? Lwaki sawa zino petitions zino zivuddeyo? Lwaki baba loopye buli wosanze? NUP eno yawangula buli wamu. Lwaki baba tadde mu kkooti mulowooza? Guno gwe ku mirundi emitono nnyo gye ndabe nga petition zitondo bungi mu kkooti. Buli gw'owulira nga mupaka wa NUP ali mu kkooti. Buli ate nga bakyabatoola mu kkooti. Oba okitegeera. So wandibanga olwo olukulu lunene olukumya NUP. Olwo mululinde ng'embaga. Before 2026 waliwo ekikyamu mu bintu bino. Era nga abawagizi b'ekibiina kya NUP mwenna muteekeyo essaala. Musabira abantu bammwe kubanga bano bonna abali mu kkooti bana abasajja balina influence mu kkooti ebyaddala bwe basalawo nti tebadda mu palamenti basobola mwabirabye ebyabaddewo olaba omulamuzi mulamuzi amba fayiro ya mulamuzi munne otyanga Uganda gye tuwangalira mu Uganda yafuse abasajja ba mafia abatasoboka n'ekyo bana NUP mwesabire wano emwolekedde tuyinza okuva mu kiwenda kino nga baka nga 20 temusigazza swi nga batuti oba nga bagobeddwa mu palamenti kubanga otunulira petitions eziri mu kkooti buli wamu bali mu baloopa buli wamu bali mu kubaloopa ate abali mu kubaloopa bannammwe lwaki opposition yenkadde yandi badde lwanyisa opposition yempya eriwo kyemukyewuunya ekyo n'abefudisi bennyini baalwanyize concern olunaku lweggulu nga beebuuza lwaki kkooti petition ziriidde obungi lwaki baropye nnyo ababaka ba palamenti mu kkooti? What could be the problem? What went wrong exactly? So bana NUP mweteremu essaala, otherwise abantu bammwe babatwala misinde muyinza okumaliriza nga temukwasizaamu. Nze Wasso Emmanuel.